mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nze Mukuye Gerard nga tunatandika katusabe. Taata mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu, tukole bulungi. Byonna mbisabye okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Kama abawe omukisa, mwebale kuyayanira kuyiga kigambo. Buli wolabanga ekijjulo, buli wolabanga ekyengera, omanya enjala yebeddako. Buli wolabanga akasaanyi nga kalya, nga kaliira kumukumu bwe kati, omanya ekiddako kagenda kukola kakuunu. Olaba kalya bwe kati, omanya ekiddako, stage eddako teri kulya. Nja bajjukizanga olunyiriri olwakungubaga essula ey'okuna, layini ey'okuna n'ey'okutaano. Bayibuli ng'eyogera ku baana abaalyanga nga beenaanya, ng'ekiseera kyatuuka ekibuno kyabwe ne kyegatta, ennimi zaabwe ne zeegatta n'ekibuno. Ey'Olungereza egamba their tongues got stuck to the roofs of their gums. Ennimi zaabwe zeegatta n'ekibuno. Mbu baalyanga beenaanya. Buli wolaba ekibbiitu ky'enjiri, buli wolaba enjiri nga nnyingi, omanye wakyayinza okubaayo ebbula ly'enjiri. So mbaaniriza mwenna mikwano gyaffe, naddala abasharinga vidiyo zaffe, abantu abasharinga vidiyo zaffe, mutukoze bulungi. Waliwo abalina badges, Mukama abawe nnyo omukisa. Waliwo bwe bagenze bateekako badge. Ingiriya wange ajja kunkolera ku mannya ago, tulabe kuba muli baweereza, tuweerereza wamu nammwe. Buli woyongerayo enjiri obanga agibuulidde, so Mukama abawe omukisa olw'okwongerayo enjiri. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Twogera ku bubonero obw'enkomerero, the major signs of the end times. Tuzze tubukola mu series ez'enjawulo, major signs of the end times, obubonero obukulu obw'ennaku ez'oluvannyuma. Mu bubonero buno twasooka n'akabonero aka Nuuwa. Yesu yabujuliza, ekibuyisa meja yabwogerako. Yesu Kristo nga meja jeno yajuliza ku bubonero buno. Kyetuva tugamba the major signs of the end times, obubonero obukulu obw'ennaku ez'enkomerero. Teweerabira, buli lw'otunuulira akabonero k'ekintu otegeera ensibuko yaakyo. Buli lw'osanga ennyumba ng'eriko akeezi nga kalimu akamunyeenya wakati, si kubuusabuusa, omanyirawo nti ogwo muzigiti. Buli lw'olaba omusaalaba omanya kanisa oba red cross, depending to the color of the cross. So akabonero kaba kasamalizinga messages
ez'ekintu kyonna. Akabonero kayinza okuba akatono oba nga kali brief naye nga kalimu details ez'ekintu kyonna kyogendamu ke bayita akabonero. Twatandika n'akabonero ka Nuuwa. Yesu yakwogerako mu Luka 17 layini eya 26. Twakalaba byonna bye twalowooza nti bikulu ne tukanjuluza ne tugenda kabonero aka Lutti. Mu Luka 17:28 Yesu ng'agamba mutunuulire akabonero ka Lutti. Ne twetegereza Lutti ne tulaba Lutti okuva olugendo bamalayika lwe baatambula nga bajja n'ekibiriiti mpaka Lutti lwe yeegatta n'abaana be mu mpuku omutaali mu kisa. Yesu n'atuwa akabonero akalala ke ka Yona. Mu Matayo essula 16 layini esooka mpaka ku yokuna Yesu n'agamba temuliweebwayo kabonero kalala konna okuggyako akabonero ka Yona. Ako ne tukatunuulira ne tulaba enkola zonna. Tulaba Yona bw'ayonoona ssente z'obuweereza agenda gye batamutumye n'asasula. Ne tulaba omusajja atambuza message entuufu nga ye musajja omutuufu ng'agitwala mu kifo ekikyamu. Ne tulaba omusajja asobola okusaba eyandibadde asaba alina Katonda ng'alekedde abasamize nga be basaba ye nakkirira mu ddeeka wansi. Twalaba Yona. Ne tulaba omusajja yagaalira okusaba mu kifo ekiri open n'alinda okusabira mu lubuto lw'ekyennyanja. Essaala baamukamulamu nkamule. Ne tulaba omusajja gwe baasesema ku lukalu ng'ekyennyanja kye kyakolanga transport. Ebyo byonna twabyogera. Ne twogera ne ku muyaga. Ojja kunoonya series zenze njogerako. Ne tulaba akabonero akalala akamuka Lutti kubanga Yesu amuleeta naye yamuleeta nga akabonero muka Lutti naye ne tumulaba. Twamwogerako bingi nnyo naddala ku sayidi y'abakyala nga waliwo akaseera madamu lwayinza okutunula emabega naye nga tekirina kuwa musajja mandate kutunula mabega. Twakyogerako ekyo ne tubaako we tutuuse ne tutunulira akabonero ak'e Nineve ng'ekibuga mu Matayo 12:41 Yesu ng'agamba singa ebyakolebwa mu mmwe ti abantu b'e Nineve bali basaliza omusango kubanga singa ebyakolebwa mu mmwe anti bo bwe baagwa ku mavivi ne beenenya olw'obunnabbi olwa nnabbi Yona eyalina omujeemu baagwa wansi ne beenenya ne batawakanya wadde ekigambo kya nnabbi. Kati Yesu n'akaleeta ng'akabonero. Nayogera kuliko ku series ezo okuli repentance. Nakolako ku repentance nga njogera ku kibuga ekya Nineve. Repentance namwogerako ebintu bingi nnyo ne mbagamba yatukuba. Yesu mu Matayo 11 nayogera ku bibuga ebiteenenya Besufaga, Kolazini, ziri basanga kubanga temwenenya. Enjiri y'obwakabaka enjiri eyasooka okwanjula obwakabaka yali ya repentance. Ne tugamba repentance bweba shipwreck ng'eryato likubiddwa omuyaga kubaako akapapajjo ke twasigalira okuseyiringa okweyongerayo mu maaso. Ne tugamba repentance okwenenya kyekintu ekitasomeseddwa mu kkanisa. Kujjuddemu ebintu bingi. Ojja genda Katambi okakebere
ojja kuwulirako ebintu ebikulu ebyetaaga omukristaayo agenda okukwata ekyasa ekiddako. Omukristaayo agenda mu mulembe oguddako nga Katonda amaze okuggyako omulembe maybe ogwaffe, naye omulembe oguddako muyina okuba nga muli equipped ng'omanyi what repentance is, the 6 capsules of repentance, oba ingredients of the capsule of repentance, ebirungo by'okwenenya. Ojja gendako owulire enjiri ne ku mikutu gyaffe gyonna kati. By the way, ne ku WhatsApp, I mean tuli ku WhatsApp, tuli ku Facebook, YouTube, kati videos zaffe zonna gye ziri ku YouTube. Bw'ogendayo series ezo osobola oziraba bazikuwe ku bwereere, tewaba kusaba wadde ekinusu. N'olwekyo mujja gendayo ofune video ezo mu series zaazo, obenga weekolera owuliremu. Towuliriza kwata nsobi, naye wuliriza kubaako kipya kyoyongera mu bingi ebibyo, ekitono kyoyongera mu bibyo ebingi. Gendayo nga toli biased, ojja kuyiga. Mukama agenda kukuwa omukisa. I'm telling you, God has given me grace, undeniable grace. Nala yenna ayinza okiyita amalala, but I'm telling you, God has given me grace, sufficient grace. Akabonero akala ke yatugamba okutunuulira ke kabonero ka Queen we Sheba, the Queen of Sheba. Bible yamwogerako yali Mufirika, n'agenda n'atindiga olugendo agenda alabe amagezi ga Sulumani mu Matayo 12:42. Ako nako twakwogerako. Singa omukazi oyo, singa Omufirika oyo teyagenda bugenzi kulaba magezi ga Sulumani, n'agenda kufuna magezi ga Sulumani, singa tuli wala. That is our problem as Africans. We got to see the wisdom, not to acquire the wisdom. We go to schools to get certificates, not to get wisdom. We attend public speakers, not to learn from them, but to admire, to see, to compare ourselves with them, to compete with them. Chekizibu kyetulina ng'Abafirika. Omukazi ye yatusooka okugenda ku magezi agali oligino. Sulumani ge yali asabye. Omufirika n'atindiga olugendo n'agenda okulaba ku magezi. Kulaba ku magezi. Can you imagine? Chovola abatugeresaako engero leero. Buli gw'owulira anyumya kuffe, buli gw'onywa anawulira abaana babugeragera, mbu simanyi mbu abantu bagenda okusaba amagezi. Mbu bwe batuukayo Omuchina n'asaba simanyi byamakolero kuyiiya. Omumerika n'asaba abeere super power. Omungereza n'asaba mbu olulimi lwe lubeere lwa kitiibwa nga wamaanyi nnyo. Mbu bonna batuuse mu maaso ga Katonda. Mbu ne babuuza Omufirika ate ggwe naga nze mperekeddeko bano. Obwobugerogero babwogera kutujereegerera. N'olulala nali mu Bible school ne bagera akagero ne kannuma. Ne bagamba nti omusajja agenda okugula emitwe, mbu emitwe gyaliwo oba ena. Mbu okumu nga gwa Mungereza, omulala nga gwa mu Japan, omulala nga gwa mu Amerika, omulala ndoza gyali ena nga gwa mu China, ogwokutaano gyali etaano nga gwa Mufirika. Kati omusajja yali agenza okugula emitwe n'atandika okugulamuza. N'agamba gwa omutwe gw'Omungereza gwa sente mmeka? Ne bamugamba 100. Ogwo omutwe gwa 100. $10. N'agamba nga guli feya.
nabimanyi gujja kuba gwa sente nyingi. Nabuuza ate ogw'omu Japan ne bamugamba ogwo gwa 2. Nagamba naye ja sente ntono. Nagenda ku mutwe ogw'omu America ne bamugamba ogwo gwa 5 $5. Nagawa nabuuza ogw'omu China ne bamugamba ogwo gwa 10. Agenda okubuuza ku gw'omufirika ngagandooza guno guyinza n'okuba ogw'obwereere. Nalowooza ko bagenda muwana gwe nnyongeza. Nabuuza omutwe gw'omufirika gwa sente mmeka. Ne bamugamba ogwo gwa $1 million. Nagamba what? $1 million omutwe gwa Afrika? Omutwe gw'omuddugavu? Ne bamugamba ogwo gwa kakadde. Nabuuza lwaki? Ne bamugamba nti giri gya ntono kubanga gikoze nnyo, gikozesebwa nnyo. Guno gw'omufirika tegukolangako nga Katonda bwe yagumuwa akaveera kakyaliko, gukyali vagin, teguyiiya na kuyiiya. Mbugwo bw'okugula oba omaze brand new kubanga board ne bw'aba yeetooloddwa plant fence nga fence ya buti bw'amaggwa ng'amaggwa genkana n'obuti bw'amannyo era agula obuti bw'amannyo ng'abujja China. China etalina bibira. So painful. Naye oba oliawo omukazi ono yatusooka ku nsibo y'amagezi Katonda nga yakagawa Sulumani. Oba oliawo omukazi yandigasikidde naye yagenda with an intention to see the wisdom of Solomon. Bible bwegamba tyali basaliza omusango eyatindiga olugendo n'ava mu Ethiopia n'agenda okulaba, n'ava mu Shiba mu nsi ya Shiba n'agenda okulaba amagezi ga Sulumani. Amagezi bagalaba. Kyovola bwe yatuuka wali mbu n'alaba bwe bayingirira, n'alaba kateni, n'alaba bwe batuula, n'alaba kubanga agenze kulaba amagezi. Mwetto ne tufiiramu awo. Can you imagine? Kati tuli mu kuzimba gaffe, tulina kwewaayo, tusome ebitabo, ne tufuna independence, ne tubeera independent. Kono corona twandigenza okuva mu bintu bino nga tuli independent. Tuyize nti we can live without the whites, we can live without them. Ekyo tuyize. Naye era oba tayiga ogenda kulaba era. Twandikikozeseza ne batusonyiwa amabanja ne tuba nga tetukyalina dependence eyo. Tukozesa ebyobugagga byaffe, tusima amafuta gaffe, ne tubewaguza, ne twejjanjabira abantu baffe nga bwe twerwanyeeko. It is possible. So ako kali kabonero. Akabonero akalala ke tunalaba ke kabonero ak'enjiri. Anti Yesu yagamba mu Matayo 20:14 n'enjiri ne bwakabaka bwa Katonda eribuulirwa. Awo akomero n'olyoka etuuka. Kati akabonero kenjagala okwogerako okusembyayo kumpi ke kabonero ak'omuti omufiigi. Twakogeddeko eggulo ne kafikkawo. The sign of the fig tree. Akabonero ak'omuti omufiigi kali mu Matayo 24:32. The sign of the fig tree. Matayo 24:32. Bible egambye etya? Agambye era muyigire ku mutiini olugero lwagwo, ettabi lyagwo bwe ligejja amalagala ne gatojjera. Mutegeera ng'omwaka guli kumpi. Bwe mutyo nammwe bwe mulabanga ebigambo ebyo byonna mutegeere nti ali kumpi ku luggi. Lwaki agereza ku muti omutiini? Jo twayogera ku muti omutiini. Bayibuli ne tugamba eyogera ku miti eky'omuwendo giri 5. Ekyo gyonna emiti 5 gikiikirira butukuvu, ate giba tekyogera ku bibira abatali ku natural vegetation. Emiti 5 emikulu mu Bible gye boogerako n'emirala bagyogerako, naye waliwo emiti 5 emikulu. Ogusooka
baguyita vine tree, omuti ogw'emizabibu. Omuti ogwokubiri olive trees, emiti olive, emiti emizeituni. Omuti ogwokusatu baguyita type eyokusatu fig trees, gwe muti omutini. Omuti ogwokuna baguyita palm trees, omuti gw'ebinazi. N'omuti ogwokutaano baguyita pomegranate gwe muti ogw'ekkomamawanga. Ekkomamawanga nze nno njagala nnyo okukola ebintu practically. Bwe nasoma ku kkomamawanga lazima nalinoonya nga nyina oddirya, kwega mbyagala nnyo, saagala bintu kusigalamu abstract, kubanga it is always our sickness. In Africa, we can get knowledge from the teachers who have got that knowledge from books. In fact, our teachers get knowledge from books, and they write the same knowledge in their black books. Then they bring that knowledge to the students, and the students transfer that knowledge into their exercise books. Kakati ne tuva mu masomero nga twayingira mu masomero, amasomero ne gatatuyingiramu. Ebyo byonna nno biruma, bisaana okulowoozaako. The writer wrote a book. A teacher got that book and rewrote the book into another bigger black book. Then he came with a black book in the names of schemes of work and lesson plans, and he wrote from his black book on the blackboard or whiteboard or green board. Then the students copied the work from the blackboard to their exercise books. Kakati materials gatambula from safer books to unsafe books. Negatambula nga gakabusi, nga gatambulira mu bitabo, gagenda gabera transferred mu bitabo, negakuumirwa mu bitabo. Gwe weewuunya n'ogamba mu teacher, ekyo bwe batwe bakikuyigiriza. Gwe weewuunya teacher osomesa abaana zinjanthropus nti we just developed. We were apes. Then we kept on improving from apes, and we became better apes until we twafuukamu abantu. Nga teacher abateacher basoso sitale basomesa mu Uganda kiri ku syllabus zinjanthropus. Ne bajja nga bakiraga nga kijja kiimprovinga. Kati ate abaana betuzadde nga tebajja nga baimprovinga bwe batyo. Kati tuba tugenda bugenzi mu masomero, tetukkiriza na mu reasoninga. We delegated everything including reasoning capacity. Ekyo kye kizibu. Why? Kuumira bintu mu bitabo, tubijja mu ttabo eggumuko, ne tubiteeka mu kitabo ekiriwiika, ne tubiwa abaana ne babiteeka mu exercise ensabiikirire n'olusabika, byonna ne tubireka bulesaawo. Afuna ekipapula kye yagenda n'asaba omulimu ne bamuwa, ne wabeerawo imperfection, ne wabeerawo omissions, ne tumaliriza nga we cannot achieve anything, ne tuba nga tetulina kye tusobola kufuula muntu. Ne mu church ne kitulumba. We get things from the Bible. When we get them from the Bible, we write them in our notebooks. Then we go to church, we go to the pulpits with our notebooks, and we give them to people. And the people write them in their notebooks, or in their simple papers, on their simple papers, in their exercise books, or by these colored short small papers. And what happens? Abantu batona abetegekera embeera eyogenda emanju mu toilet era okwekanga nga tewali kyakola ng'olina kweyambisa kipapula kyewakozeeko notisi mu toilet. Kati nno bwe nali nsomesa abaana bange
nabagamba statement emabega kawo nembagamba mumanyi lwaki nze mu toilet sagala kozesa kipapula kwe nawandiika kanga nti ate tumanyi ddadi nembagamba buli wokwata ekitabo kyo kyewewandiikira n'oyuzaamu olupapula bwoti n'ogenda emmanju nga kubadde kuliko bye wali osomye n'obitwala n'obyeyambisa ne weekiriininga buli woosiimuula bwoti eno naye wabaayo ebisiimuuka eba double harassment double harassing oba kuba kusiimuula oba osiimuula double oba ogira oti double brushing gwe kasita osiimuuza byewandiikako era ewange tebukyasiimuuza bitabo tekyalikozesa bitabo kiki kyengezaako okugamba nti bye tusomye tufube okulaba nga bisookamu ffe tufube okulaba nga bitulya tufube okulaba nga tubikozesa tuleme kubeera nga obupande kale mbadde ku fig tree mbadde mbagamba nti egyo emiti 5 mu bayibuli mikulu nnyo nnyo emiti gino 5 bwe guba tegulaga butuukirivu gulaga Isirayiri bwe guba tegulaga Isirayiri ng'eggwanga ng'abantu gulaga Kristo yennyini bwe guba tegulaga Kristo yennyini gulaga abatukuvu ba Mukama waffe oba ba witnesses gwe tosomangako mu kubikulu essula ya 11 bayibuli ng'egamba nti ndibaweereza emizayituuni 2 egiriyimirira egiritambula nga gikola ebyamagero nemala ne bayita abaweereza be ng'eyogera ku mizayituuni gwe tosomangako mu Yokaana 15 bayibuli nga Yesu agamba I am the true vine nze muzabibu ogw'amazima so egyo emiti gy'olaba gitegeeza bwe gityo waliwo n'emirala egitali mibi gye boogerako ng'omuvule gwa mamule nga acacia tree egyo nagyo bagyogerako amaweya ng'omugavu ogwo nagwo bagwogerako egyo nagyo gyekimu kugiddirira naye these are the leading trees mpozi n'omuti ogwa goofa omuti gwa goofa oli luti gundi Nuwa gwe yasimbisa eryato ebyo bika bya miti naye bino 5 bikulu nnyo badegana biryalyako nagenda mbinoonya mu Isirayiri egyo emiti kasitoba n'essamba yaagyo oba omaze muve ku bino ebyammwembe oyina essamba y'amayirungi bali bw'aba n'omuti nga ayina olusuku lw'emizabibu ng'ayina olusuku lw'emizeyituuni ng'ayina olusuku lw'ebinazi aba amaze aba agaggawadde kati lwaki Yesu atugamba tutunuulire omutiini mujjukire gwalabikako mu kugwa mu lubereberye essula ey'okusatu layini ey'omusanvu abasajja bano baalya ku muti ogw'omuzizo ne baddukira mu miti ne beekweka mu muti ne bambala ku muti era bayibuli y'oluzungu egamba omuti ogwo it was a fig tree lwaki kubanga olunyiriro lw'omusanvu mu ssula ey'okusatu lubereberye agamba nti ne bambala amakoola ag'emiti fig trees lwaki bambala amakoola kubanga ekikoola kya fig kiri 30 centimeters wide 30.5 kigazi nnyo kale kyabanguyira okubitunga ne babyetoolooza ne babikka ne babyetoolooza ekiwato kyabwe nga bayiiya mujjukire omuntu olunaku lwe yafuna independence n'adduka Katonda lwe lunaku lwe yayingira mu busibe era olunaku olwo olw'okuba omuti gwe yalyako gwali guleeta nga guliko ebintu 2 guleeta okumanya amagezi guleeta okumanya obulungi n'obubi ogwo gwe muti omuntu gwe yalya omuntu n'afuuka mugezi nnyo mu kumanya obulungi n'afuuka mugezi nnyo mu kumanya obubi kati amagezi gasobola okuba ag'obubi gasobola okuba ag'obulungi naye gonna nga gava mu kibala kye kimu omuntu kye yalya
abantu bayiya okuva mu reformation abantu bayiya okuva kwolwo amagezi geeyongera mwenna abasoma history mugende mulabe amagezi ag'obubi gajjanga gafuga ensi naye buli wabangawo okutegeera Katonda ne wabaawo kakatangaala amagezi ag'obulungi ne gajja. For example mu reformation time mu period of reformation olw'okuba waaliwo okudda obujja nga waliwo abantu abatandise waliwo okuzuukuka waliwo great awakening okuzuula ebintu ne kutandika abantu bafunawo ku magezi ate ag'obulungi. Era ekiddako mikwano bayibuli egamba amagezi galiyinga obungi mu nnaku ez'oluvannyuma. Kakati amagezi bwe gali bagaliyinga obungi kitegeeza ki? Wagenda kubaawo amagezi gombi nga bali abakola obubi ng'amagezi gaabwe mangi naye n'amagezi ag'obulungi nago gajja kubaawokko. Kyava ayogera mu Yeremiya 3:15 ngenda kubayimusiza abasumba abali baliisa n'amagezi n'okumanya n'okutegeera gagenda kubaawo. Tweyongeddeyo n'akabonero bambadde fig leaves nga amakoola gonna source of provision eri ku figs, source of food figs, source of clothing figs, source of shelter figs, source y'ebintu byonna nga baddukidde emiti. Era Katonda kyeyakola kuteekayo maggwa gasobole obbajjayo n'agamba gwe Adamu amaggwa lwaki ateekayo amaggwa? Yabasendasenda n'abayitayo ateekeyo amaggwa buli omu awulira ebifumita mutabani we asobole okufuna waayima okubayita nti mujje gye ndi abakooye n'abazitoowereddwa kubanga ensi ekooya etama ezitoowereza byokola byonna waliwo ne biseerera n'obanga atakola. Mubuulizi n'amaliriza nga agamba all is vanity, vanity of vanities. Yayogera vanities 30 obutaliimu. Bayibuli yayogera 30 obutaliimu bw'obutaliimu nega byonna temuli. Okay, tweyongeddeyo jukira twayogedde ku muti omufiigi. Omuti omufiigi bwe bamala ogwogerako awo tugulaba nga gukola ng'ekisiikirize mu njiri ya Yokaana essula esooka layini 48 mpaka 5. Yesu ng'agamba Nathanairi nakulabye ng'otudde mu fiigi tree gwakolanga ng'ebisiikirize. Era ogwo omuti omufiigi Bayibuli yagwogerako ng'ogulina enduli ennene ennyo. Gulina enduli nnene nnyo, gulina fuuti 3 mu buwanvu mpaka 3.5 okusinziira ku aid to Bible understanding. Bwe gutyo bwe guli. Gulina thickness ya fuuti 6 kitegeeza muti ogwemala. Kati Isirayiri bakisimbanga era nga bagyesigulirako. Kyova kaba kukwagamba nti kati omuti ne gutaabale kintu omuti fig tree ne bwetaabaleko kintu ngenda kwesiga ggwe ayi Katonda. Ekiseera kyatuuka nga Isirayiri tekyesiga Katonda nga tekyasobola kumwesiga. Kati omuti guno gukola gutya gubala emirundi 2 seasons 2. Season esooka baziyita early figs. Ebibala bino ebisooka ebyo nno bye by'amakulu ennyo. Early figs ebyo ebibaako okuganja ne wabaawo buno obusigaddeko. Era ebyo bwe munooba oli musomi ojja bisoma Baebulaniya bye bayita bikumu. Early figs ebibala ebyo ebisooka ebyo ebibala bisinga matuwalinga between June and early July. Lwaki kino kikulu? Nyina ensonga lwaki mbigamba. Era bwe tunaasoma mu Isaaya 28:4 ne Yeremiya 24:2 ojja kwezuula ng'ebizayituuni gino emitiini gino boogera ku Isirayiri nga boogera ku bulamu bwa Isirayiri obulinga obulungi obusooka kubanga sizoni esooka eyo bwe bulamu obulungi era gye emizayituuni egyettanirwa. Ojja kulaba ku luno nga boogera ku Isirayiri gye emitiini.
kakati Isirayiri Bayibuli etugamba ate tugirabireko ki? Mujjukire byonna ebyababaako okusinziira mu Bakolinso ekisooka essula ey'ekkumi layini ey'ekkuminemu Bayibuli ng'egamba byonna byababaako fe okuyigirako, fe okutubeerera ekyokulabirako. Kakati uliriza Luka essula ey'ekumi-n'essatu okuva ku lunyiriri olw'omukaaga mpaka ku lw'omwenda, Yesu n'atugerera olugero n'agamba waliwo omuntu eyalina ennimiro ye, n'agenda ku nnimiro ye, lwali lugero, n'agenda ku nnimiro ye n'asanga okebera emutiini nga tekuli, kyokka ng'omutiini guzijagadde gukula bukuzi, nga gumazeewo emyaka 3 naye ne gutabala bibala. N'amaliriza nga agukolimidde. Kyalikolimira omuti ogwo nannyini gwo. Awo yali ayogera ku Isirayiri emyaka 3 gye baagiwa nga Katonda agisuubira okubala ebibala. Awo wonna Kristo okusookera mu Isirayiri. N'agamba n'okugamba musookere mu mbuga za Isirayiri, temugenda mu mbuga z'abamawanga. Emyaka 3 Kristo nga acentralizinze ku Isirayiri, emphasis ngeri ku Isirayiri, ffe nga tetuliiko. Ekkanisa y'amawanga teyaliiko ku mugendo guno. Okumala emyaka 3 Kristo abulira Isirayiri. Mu ssula y'e15 eya Matayo Bayibuli egamba ne zireeta omukazi n'agamba kitange nkwegayiridde omwana wange ali bubi nkolera ekyamagero. Yesu n'amugamba sisobola kuddira mmere ya bwana kugiwa bubwa. Naye omukazi olw'okuba bo baali bakimanyiira nga yamanyiira okusosolwa, yamanyiira okujeregebwa, teyeesittala. Era yakkakkana bukakkanyi n'agamba naye era n'obubwa bulya ku mmeeza eya mukama waabwo ng'alinga akkiriza. Yes, I'm a dog. But even dogs are not supposed to starve. Zina okulya ku crumbs obwova ku mmeeza ya mukama waabwo. Kakati mikwano gyange kiki kyengezaako bagamba? Kyobulokozi tetubuliiko nedda. Yesu yasookera mu Isirayiri n'abagamba temufuluma mu Isirayiri, temugenda mu mbuga z'abamawanga. Buli we yabatumanga. Lwaki? Initially tetwaliko paka bwe yamala okuwaayo saddaaka ne bamala okutukuza Isirayiri. Bamala okutukuza, bamala okuwa Isirayiri omukisa gwonna, ne bagikolera byonna. Yesu n'agenda n'adda n'agamba kati mpeereddwa obuyinza bwonna mu ggulu ne ku nsi. Kaakati mugende mu mawanga gonna mubaleete bonna. Nzikiriza got all nations. Wadde mu bunnabbi kyalimu nti alijja gye tuli, naye ffe yamala kuwaayo saddaaka n'atujjira, yamala kutoba na Isirayiri. Era endagaano ya Isirayiri sijja gipakukira. Okay, tutawanyeemu awo. Endagaano ya Isirayiri sijja gipakukira olw'ensonga eriko contradictions nyingi, eriko ebintu bingi. Naye ffe ab'amawanga ebyaffe birala. Ndikinyweza lwendidda. Naye njagala kugamba nti Isirayiri omukisa gwe yawaabwe ye Yesu n'agamba njagadde okuwambaatira bulijjo okubumbutayira ng'enkoko bwe bumbutayira obwana bwayo n'otayagala Yerusaalemi. Yerusaalemi yatta bannabbi. Ffe tetwaliko. Then ffe mu Befeso 2 okuva ku lunyiriri olw'12 Bayibuli egamba nti abooluganda mumanye nga ffe twali twawuddwa ku ndagaano ey'okusuubira ey'obulamu, nga twawudda ku bugagga obwa Isirayiri. We had been alienated from the commonwealth of Israel, nga ffe tetuliiko. N'agamba naye kaakano kwe tuli tyotyo baatugatta ku kikolo ne batemako ettabi. Ffe ne batugattako.
kakati fe bamala tugatako batugamba tutunulire omutiini tibwe mulaba amalagala gago nga gatojjera bwe mulaba ng'ekikolo kigejja tyotyo mumanye nti wayinza okubaawo ekiddawo awo boogera ku ki restoration of Israel bwe mulaba nga Isirayiri ezeemu okupiikinga ettutumu lyayo mujjukire mu 1948 Israel got its independence bwe mala okufuna independence yaayo neekaluubirirwa nnyo naye leero Isirayiri kizibu nnyo buli omu kati agitya amalagala gaayo gatandise okutojjera amalagala egimuse yeeyongedde amaanyi Isirayiri yeerwanyeeko Isirayiri essabalabe baayo Iran yagiteeka ku bunkenke rediyo nezeereega bano rediyo Africa yo bwewulira akantu konna era Irani yamaliridde okubamalirawo ddala muganda wange gwampuliriza ng'okyagoberera tugenda kutandikirawo neekola amannya yo kasitewulira agenda okukuba Isirayiri oba okanga kwonna oli abooba ow'amaanyi era bwetu byasakirizanga ku Saddam bamugjamu mpuku nga ali awo gamba am the president of Iraq ejje esakiriza nensakiriza Irani Isirayiri okuva ku muntu eyakola nuclear okutuuka ku muntu eyalina ogitegula na buli muntu eyalinako ku tekinologi akwata ku nuclear wa Iran Isirayiri bonna yabatta gwenda ng'ogoberera buli omu sitole eyabo ku bayinginiyazi aba Isirayiri be yatta oba genda onoonyereze what happened to the nuclear weapons of Iran era amawanga ne gasirikira ddala bwecce eyo gye bayita Isirayiri chifu inginiya abavuga mmotoka pikipiki nemuvaako emabega ng'omwana alina ne rimoti esse endabirwamu ez'emmotoka etaliiye n'anyiga rimoti endabirwamu nekka n'asuulamu bomu n'abonga piki neyeeyongerayo bomu emmotoka nebatulisa chifu inginiya n'afa kati balina kuleeta balala ate batyayo n'abalala lwaki bamanyi Isirayiri ejja batta yeeyongedde amaanyi twalambula Isirayiri yeeyongedde ettutumu kakati mulaba ekibuga kya Yerusaalemi omukulembeze Donald Trump yakirangirira juuzi okubeera ekibuga akirangirira ngani super power yaba policeman of the world super power w'ensi America leero yeeri luno mugirawo yagenda neekwata bapulata ab'omupiira nga si ya mupiira nnyo yeezanya nsero naye yatema butama negenda FBI negenda nebakwata esobola okera nekwata omuntu mu ggwanga lyonna ng'eyagadde ekisobola n'olwekyo mikwano gyange kiki kyengezaako okubagamba mbagamba amalagala gatojjedde amalagala omuti gugeze omuti bwe gutandika okugejja bandizaako ettabi oluusi omuti ogwo gutegeeza Isirayiri gutegeeza ekisa kya Katonda gutegeeza Kristo bwe bagutema bayibuli ng'egambye embazi eteekeddwa ku kikolo mu Matayo 3:10 baatemako Isirayiri yatemebwa kiraba embazi eteekeddwa ku kikolo naye Baluumi agamba atya Baluumi 11 Baluumi agamba okuva ku linnya lwa 11 ti abooluganda kyemulowooza nti Katonda yamalirira ne Isirayiri n'agamba kitalo tekisoboka kubanga bali balonde tye n'olwekyo temwenyumiriza mu ab'amawanga kubanga oba liri ettabi ezzaaliranwa lyatemebwako ne balisuula ate olwo mu ettabi ery'omu nsiko muba mugenda kukola mutya musuubira ki Pawulo n'ayongera otugamba ebigambo ebiruma mu Baluumi 11 okuva ku lwa 11 n'agamba kambabuulire bwe mulabanga restoration of Israel nga mulaba Isirayiri etandise okulokoka mweno mumanye nti kubanga okakanyala kwabwe kyekisa gye muli era gye yakakanyizibwa ku lw'ekkanisa y'amawanga mwe muweebwa ekisa Matayo 21:4 Bayibuli yegamba obwakabaka Yesu yabagambanga ngenda kubajjako mbuwe eggwanga eriribala ebibala byalwo Yesu bwe yayogera
Yesu bw'atyo bwe yayogera. Kakati bw'osoma Luka 3 okuva ku lw'omwenda Bayibuli egamba etya? Mbu bwe yaga nti embazzi eteekeddwa ku kikolo okutema buli ttabi lyonna eritabala nga bagenda ditema. Abamu ne bajja ne bamubuuza nti kati tukole tutya? Mu Luka 3:9 solution n'agibawa n'agamba mwagala okuwona tyotyo ayina ekkanzu 2 waako munneemu mugabe emmere alina emmere waako banno. Egenda osomewo oyinza okugamba owulira campaign mwana oyo omulaba bwaweta. Nedda siweta nkyali ku ayiwe nkugambye Luka 3:9 Yokaana abayogera ne bamubuuza nti kati tukole tutya? N'abagamba alina ekkanzu 2 gabako, alina emmere gaba emmere. Bassebo ne bannyabo omuti gutandise okejja. Isirayiri yafuna independence. Isirayiri Yerusalemu bagirangiridde. Bulijjo kye balinda bazimbe yeekaalu. Yeekaalu ekyayinza okuzimbibwa omulundi ogwokusatu. Yeekaalu bwezimbibwa mu abakkanisa y'amawanga nga mumanya. Pawulo atubuulira ekintu ekitiisa n'agamba bwe mulaba mwe mutunuulira omuzeyituuni kasita mulaba ngugimuse nga guleesa amakoola ng'enduli egezze nga mumanya bassebo ne banya b'enduli egezze banaatera okuzzaako ku nduli bwegejja ejja kuba esobola okuwanirira ettabi liri kubanga ffe be baawa obwakabaka obuwi baabutuwa bubi obwakabaka ne babuleeta tubale ebibala byabwo nga batusuubira okubibala naye ebibala naffe bitulemye. Ekkanisa y'abamawanga efuuse proud nnyo, amalala gatulinga amalala, okwepanka, twawamba nnyinimu, twawamba omwoyo mutukuvu, abasumba be bamwoyo mutukuvu, twawamba kati be baawa mbutuli balebala byayo. Yesu n'ageranga engero ng'azigirira Abayisirayiri n'agamba waliwo omusajja eyafumba embaga n'agifumbira mutabani we n'ayita abakungu, yayitamu bakungu ab'ebbeeyi abalangira be baayita maama, abayina faamu zaabwe, abayina ki, abayina ebyabwe, yayita bakungu. Bwe yamala okubayita mbu buli omu n'agamba nze ngenda mu nnimiro zange, nze ngenda mu kibuga, nze ngenda kulaba eno, ngenda faamu yange, ngenda kutunda noweza. Buli omu ne yeekwasa Matayo 22 ndowooza. Buli omu bwe yamala okwekwasa mbu Yesu agamba mbu bonna ne batajja ne bamuyiwa ng'ate yafumbye, ng'ate yategese nnyo, azze ne package zonna, azze n'omusaayi, azze na buli kintu kyonna ekigenda obbawanguza nga Isirayiri. Ne bamugaana n'ayogera yajja mu matwale ge tebaamusembeza. Bwe baamugaana Bayibuli egamba mbu agenda kuyita abayise ab'omu kkubo. Mbu nannyini mbaga n'agenda ng'alondalonda n'agamba oyagala okulya jangu, mwe mujje enjiri ebuulirwa ffe ab'amawanga. Mujje gye ndi mwenna abakozi n'abazitowereddwa ate mujje mulye. Waliwo abatazze ku mbaga. Yesu akwata obulokozi kubanga Yesu kigambo ate nga kyawandiikibwa nti tekiriddayo nga tekikoze. Isirayiri emugaanyi ne batuwa. Kati bwe mutalokoka ne mulowooza nti mmwe bannyini kikolo. Ennyiriri za Pawulo ziruma ne zigamba muleme okwenyumiriza ku kikolo. N'agamba Mukama yakibakolera kubakwasa bali nsonyi na kubaleeta bujja. Kyeyavaawo ab'amawanga Isirayiri efune obujja. Kyawandiikibwa ne mu ndagaano enkadde nti ndibakwasa obujja, ndiddira eggwanga erisirusiru ne ndikwasa ekintu eky'omuwendo. Ebyo byonna gye biri eri mu bunnabbi. Naye ne be baleeta obuleesi ku mikolo gy'embaga nga babalonderedde bwe bati, nga babalonze bulonzi, tebaafaayo abamu kwekolako. Najjanga bw'ali naga tuli mu kisa. Kati Katonda tatulaba nga tuli mu kisa. This is a dispensation of grace. When you are not even supposed to talk of dispensations because gwe toyinaayo dispensation ndala. Eri dispensation eri opposite to the grace ya Isirayiri. Gwe hiyo, it is the first dispensation and it is the last dispensation.
Now being the first and the last dispensation, Bible yagamba mutambulenga mwegendereza ng'abayise abooluganda. Tutambulenga twegendereza ng'abayise. Lwaki obudde bugenda kutuuka feno okukakanyala kwa Isirayiri kwe kugonda kwaffe, okukakanyala kwaffe kyekisa gye bali. Can't pick everyone. Agwanira n'atagwanira ne bateefaako. Omusajja n'ayira n'agamba gwe nga tonaabye, n'agamba I am saved by grace, I am here by grace. Mwatulonze mu kkubo tetwetegese na kwetegeka nnyo. N'agamba no, period church gye bagiwadde yakunaabiramu, yakwerongosezaamu, yakubaliramu bibala. Mubalire ebibala mu budde muno, mubale ebibala, buli omubala ekibala. Kati akasembayo nga mmaliriza kubanga obudde bwange budduse nnyo. Wuliriza muganda wange, akasemberayo ddala, mubale ebibala eri baganda bammwe. Muwulirize, tulanze enkomerero era gye twogerako. Omusajja teyafaayo. Omwana we yamubikula ku bwongo ng'amubuulira ebintu mpaka bwe yagoloka n'agamba ngenda kunoonya Katonda. N'agayaalanga. Akaana Katonda yakayitanga ne kamubuulira ebintu n'agayaala mpaka embeera bwe yatuuka n'akaaba amaziga ng'embeera nga waliwo ekimukutte nga takyasobola na kutambula. Naye akaana kamugambanga, dadi gw'oli ki mu kanisa? Dadi gwe nga toweereza? Ffe tetuli baweereza, tuli bakristaayo. Dadi gwe nga tokola bwoti? Ffe tetukola tutyo, ffe tuli bagoberezi. Akaana ne kamulabula abatalaba. Waliyo omulala yalwala n'abeera ku kitanda n'abeera mu kkoma okumala emyaka kumpi 3 n'ekitundu nga yalwala. Naye yaleka mukazi we alina lubuto. Omukazi n'azaala ng'ono ali ku kitanda. Naye Katonda n'amukomezaawo obulamu n'abumuwa. Katonda bw'amala omuddiza obulamu ayogera ekigambo kino. Katonda mbwe omusajja awulira eddoboozi nga limugamba nkuwaddeyo olunaku lumu, genda osiibule famire yo n'ekkanisa yo. Lumu lwenkuwadde. Omusajja n'afuna amaanyi mu bwangu ago, n'ava ku kitanda n'agenda eri famire ye. Yagenda akaaba n'agamba mukyala we, mujje mbabuulire, obudde bulutuukiridde, ndabye koye k'omukazi kiki Katonda ngambye antwala. Katonda yennyini yayogedde n'agamba antwala mu ggulu, angambye antwala. Omukazi n'amugumya. Omukazi n'amugamba tiyi, lwaki Katonda asazeewo okutwala mu budde bwe buti? N'agamba ngambye ekiseera kyange kiweddeko, antwala. Naye mweraba, njagala genda nsiibule ne musumba. Naye akaana kaabwe akalenzi ne kabawanika omukono ne kagamba, Daddy, why do we have to go? Omusajja ntamanyi kyakuddamu. N'agamba, he has said we have to go. Kakana, but why? We have everything here. We have our television here. Everything is good. Our house is nice. Mommy's here, Daddy. Everybody. We have a TV. Why do we have to go? Lwaki tulina okgenda? Daddy n'atunuulira akaana. Ansa n'emubula. N'agamba, mujja tugende ffenna ewa musumba. Gw'ojja okubuuza ekibuuzo ekyo. Ne bagenda ewa musumba ng'agenda akaaba. Bwe yabuulira pasita, Mukama ngambye nnyina okgenda, obudde bwange obw'okugenda bubuno. Woweewo ko pasita, oba Katonda yagambye, then why do you cry? Lwaki okaaba?
omusajja n'agamba musumba nja kubuulira ensonga nkaaba olwa famire yange yensonga esookerwako eyokubiri nja gikubuulira naye omwana bw'abuuza ekibuuzo kiikyo ambuuzizza ekibuuzo buli wakimbuuza kinkaabya nga ngenda kubaleka ko yamubuuzizza kyakubuuzizza ki nti agambye why do you have to go pastor n'agamba baby boy, look here. The answer is very simple. We go because we came. Simple. We go because we came. The opposite of going is coming, and the opposite of coming is going. So since we came, we have to go. Those who don't want to go, you made a mistake to come. You wouldn't have come. Tewandis. Naye kakutanda nojja. Going back is inevitable. Musajja n'asirikira n'amugamba ekyokubiri ekikabya kyekiriwa n'agamba ekikabya ekyokubiri si kufa kwentidde kati mpulira sikyatya kufa naye otidde ki ntya kusisinkana Mukama nga saakozesa kiseera ntya lwakubanga siina kye nakola kyentidde kutuuka wali nga lonsa ng'ebbanga lye mmaze ku duniya nga siina kye ndikozeemu kyamakulu kuwaayo mbalirira. Musumba n'agamba ey'ensonga n'amugamba kiki walina okukola n'otakikola n'agamba nalina okubuulira enjiri naye saasobola n'amugamba musumba muntegekereyo ebyuma nkoleyeko ku luseedi neekakaabirize. Musumba n'amugamba amplifier yakuba obazanyisa bajja ebyuma byabwe mu kanisa osaaga n'okusaaga nga tekisoboka byuma biba bijja kufa byuma byabwe biba bijja kufa. Kulusedi negaana era kulusedi ye yasembayo ge maziika ge bwatyo musajja wattu n'agenda n'afa bwatyo. So mukolaganire wamu ne bannammwe mubala ebibala ebitugwanidde obwakabaka bali baabo bajjako lwa butabala bibala byabo ne babuwa ffe tubale ebibala byabo bagenda okujja obutujjako tuleme kuba bwereere. Alina kanzu ebbiri wakatalina enjiri mugikole ekoleka. Kama abampeere nnyo omukisa mwebale nnyo mwebalire ddala. Share that message mugisharinge. Njagala okwebaza ba top sharers mwenna balina badges nganda Musoke Daniel I mean Mirembe Peace, thank you very much. Mire thank you. Mire bali kusharinga messages zange. Nakanwaji Karo webali nnyo. God bless you Nakanwaji obadde instrumento nnyo mu buweereza bwa munjiri pastor Mukuye gy'abuulidde. Ndi muweereza bwa UCC obukulemberwa my bishop Stephen Senfuma. Mwebale nnyo Fiona Mukama akuwe nnyo omukisa. Webale okubeera top sharer. Dina, thank you Dina. Dina family yamwe gisanyukira. Ndabika nyina wembayita nyina okuyiya amagezi okulaba afuna wembayita. Muyinza okubanga olisengange kubanga waliwo jjajja wakojja wa Kizibwe yali yeddira omuziro ogwo. Sobola okugattagatta nefuna wembayita. Kama abawe nnyo omukisa. Najengo Prose, God bless you so much. Roni Mukisa Mukama kuwa mukisa nnyo. Senoga Jordan bambi mwenna mwebale nnyo abasharinga messages. Bobuli Kempe zana sharinga n'agabirako abalala. Thank you, God bless you so much. Messages zino Mukama wabako omuntu gwalokodde amazima gennyini atugabanye empeera. Bw'abajja ewange ayitire wammwe aleke nga kiddeko ddala package eyammwe kananfisiza ke naatwala kambasabire. Taata mu linnya lya Yesu nkwebaza olw'abantu bano bonna abangoberera ku Facebook, abangoberera ku YouTube, abasharinga messages. Waliwo abantu Mukama b'okwatirako ddala ne batuyamba ne ku mbeera eriwo. Waliwo mwanyinaze
eyeyamye okugula bayibuli eza buli muntu yenna alokose ali mu Norway. Mukama muwe omukisa. Mama Norway, God bless you so much. Ffe twakutumye Norway, God bless you so much. Kubanga yewadde ogula Bibles era mwenna abalokoka ku mikutu gino mu nsi yo. Mukama atukozese okulaba tukutuusaako Bible nga tukutuusaako buli kintu kyonna. Taata nkwebaziza bakole bulungi bonna. Kwegayiridde tuzze ku mulamwa. Basumba bakomyewo ku mulamwa babeerewo okweddamu. Mwoyo Mutukuvu biyingiremu byonna. Tukomezewo essanyu ery'obulokozi. Lokola buli mmeeme. Diramu abantu b'enkumi n'enkumi. God Father, help us. Tuleme kuteganira bwereere. Tuleme kufubira bwereere. Booluganda baleme kutuuka wali obagaye nti sibamanyangako. Omusajja nga yagendanga buli lunaku mu service. Musajja nga yawaayo ebintu bye byonna. Mukama nkwegayiridde bayambe. Kwegayiridde Mukama otuyambe otulokole buli yatandika kalumalirize. Tuleme kuteganira bwereere. Nkwegayiridde nyamba nneme kuteganira bwereere. Nyamba baana batucakalako. Baana bali eri bacakala. Baana bakuba emiziki. Tuwangula omupiira nze nenzija nga ntambula nga nekubagiza. Nempita ku binyumu. Nempita wali ebwoyogerera enve ennamboole Mukama. Nolaba abaana nga babiibyamu. Nowulira n'ogamba obambiibyemu n'ogaana ye ndi mulokole. N'ogenda ng'endongo eyekusigaddemu. Nakubanga ekikiri. Nkwegayiridde Mukama. Nerekereza bingi. Nyamba nerekereze n'obuba busigaddeyo bwonna. Nemekemebwa mu ngeri yonna. N'oyo muyambe. Waliwo n'oyo akyabbirira taaba muyambe. Waliwo owooluganda oyo naye ali awo awunyirawo omwenge. Awoza teyakolekaana. Teyawukolekaana. Gwe naawe wammwe bayitawo kaana. Mukama asabira oluganda oyo awunya omwenge. Abanywera omwenge mu nnyonyi. Ogenda onywa omwenge mu nnyonyi mbu wisiki. Olw'okuba gwa luzungu. Bwe bagayagaana bitte. Mukama asabira abooluganda abo. Bo balowooza wagaana mwenge muganda. Mbu olw'okuba bagusogoza bigere. Mbu guli olw'okuba gwa luzungu bagunywe. Mukama nkwegayiridde kitukolere. Okyuse buli muntu. Byonna mbisabye okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. God bless you. Thank you very much.